Sheikh Conti, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mukama mulungi ekiseera kyonna nja kwebaza abogezi abavudde waggulu sebo honorable MP mukulu nsubuga nyabo honorable Shamim Malende n'abogezi bonna abavudde waggulu olw'okukoona ku nsonga zino nja kwebaliza ddala muganda wange Nobyandi okubyoinale olwa bulijjo olw'omuntu wa wansi buli wetukuŋŋaana tulina kwogera ku nsonga ezo eziruma abantu zeno kinkwasa n'ensonyi okuddaawo ne batandika kunjubisa bujubisa zeno tebinnyumira no obudde bwe tusinkana nga tuli wamu tulina okwogera ku nsonga ezituluma fenna nze siri wanjawulo nze nga mbagamba ebbanga lyonna naawe oli kyagulanyi nze tebinsanyuse kinsanyusa kwe kulaba nti ebituluma ekyengatta nze naawe okyogeddeko kulu basebo ne banyabo saagala muwagizi yena temumpagira bampagira danga nyimba ne bintama wagira ensonga gye nyimiriddeko wagira amazima ago kisobola okuba nti n'omuntu bw'anaakusanga toba ndi muwagizi wa Kyagulanyi no tubeere bawagizi b'amazima bawagizi bankyukakyuka bawagizi ba Uganda empeya eyo gye twagala basebo ne banyabo mpuliddeko abagamba nti tuli bangi nnyo yesu tuli bangi aba people power naye ate nno leero muwonye tetuli bangi kubanga twesazeemu ebitundu bingi nnyo twabadde olunaku olwaleero twali twakola enteekateeka nga tulina kubeera mityana eyesingo mu mupiira ogwa east ogukomekerezebwa leero muganange onobozaake commissioner wa parliament weyateeseteese naye ate twagwamu enjega muganda waffe akiriwo Kivumbi nga yakulira security yaffe n'afiirwa mannyina era ne tukyusa kati awo ne twetema mu bibiri ne tutesa nti bannaffe abamu bagende emityana bawagire omupiira gwa onobozaake tugende tubugirize muganda waffe akiriwo kati ate olunaku lwajjo ate ebitalo ebisinga kati ne bigwa muganda waffe mwannyinaffe comrade waffe Safina nafirwa mama so ndi wano okukiikirira people power ne NUP naye nga ate tetuweddeyo kuba twandibadde bangi nnyo fenna twandigweredde wano singa tewabaddeeyo okwerekera bannaffe okulala Safina oyo kiki ekitukonekitinga naye Safina yava makubo ge ava makubo gange ngano byane bwagambye mu bidongo edi muntu yava wabwe oyo Nobert yava wabwe eri bukiga buli omu ne tusinkana ngekitusinkanya yennaku eyali etunyiga bebirooto bituyina nga generation era ebirooto ebyo nga buli lunaku mulaba amazima gaabyo kwe kukyusa embeera tukyusa obukulembeze obuli mu ggwanga obutufudde abasabirizi abanaku mu nsi yaffe ku ttaka lya bajjajjaffe banange bino byetwogerako bya ddala tetuli mu politics tuli mu bya ddala kati maama gwe tuziika maama wa Safina afiridde ku myaka n'amwetaano zansingako ebiri oba esatu ekitegezo oyo Safina yali asobola okubeera muwala wange maama we ninga amuddako bwe ntunuya Safina oyo is direct to me ndabanga muwala wange akaba kuba I could be that ayinza okubeera gwe ayinza okubeera gwe tebikyaliko mbu kati kaddiwa no ne life expectancy mu nsi yaffe yeesala tunuulira oluguudo lwetambuliddeko tunuulira embeera wano waliwo amasanyalaze ku ttaka egimu bwe liti okumpi wano ne Kampala tunuulira obwavu tunuulira wano we tuli naye nga si kyetuli we deserve better tusaanidde ekisingawo bajjajjaffe baalwanira independence ne tufuna independence mu nsi eno engagga Nubya nakyogeddeko wano we muli mu abatusingako obukulu okutandikira ku myaka ataano n'okwambuka mukimanyi tewali wabaddeko amalwali wali wabaddewo amalwaliro wano ng'ogendayo ne bakujjanjaba n'otambula n'ovaayo zino endwadde ziruma abantu tezaakatandika zibaddengawo naye ng'enzijanjaba weeri enzijanjaba yaggwawo
so bye tugezako okutereza munsi yaffe tetuli mbunze njagala kufuko ono zinja yes tunamba naffe banji era tuze tukiraba ndi waliwo babera na pintinze njagala kwa mayor kastamfu no kwa mayor strobo yange bewe eh ze kastamfu no kwa mp abana mwe bali nenge kigenderwa chaffe twagala kuchusa nsi yaffe okunyigirizwa kuno kukome ensonga lwaki tweyita people power kubida dala muntandikwa titwagala kusitula edobozi lya abantu omunansi abelenga asani de munsi ye bino byemula basibi ebiri e Rwanda sibi ebiri Kenya sibi ebiri Tanzania no we deserve better nela kuba batu batukirizi senti ene embera bwetu bweri embera si bwetu bweri mubya na chimbye kwa nona gamba go alio mwana gwe kati mama yes twali bana juzi nekati feba zadde no mwana uno muto ku miyake mito just yesterday yabadde omwana nga bwachogedde ku buli ojo mugambo ya inecho jo yogola boyo safini nejo yabadde mwana nekati mama kubanga tunulira obwana buto mama we bwalise ensi kino ekiri wano kyekiri mu ggwanga lyonna kyekiri Karamoja kyekiri Busoga kyekiri Nankole kyekiri buli wamu kyetugezaako okukyusa baganda bange kikulu nyone twejjukirizganya kyekyatusinkanya lwaki turisikinga lwaki Franka sente za yafa lwaki Rita yafa lwaki Edi mutwe amala emyaka egyo gyonna mu kkomera lwaki tukya risikinga obulamu bwaffe ebyo bye tugenderera era njagala ffena tukimanye tuguno si mulimu gwa kyagulanyi ne bana abaana bana abato babeera nabo mulimu gwa ffena so buvunaanyizibwa bwange bwali bwakugula maaso kubajja kifuku maaso mulabe muli etugamo ekanze mu musango ngwejeko tukyasobola kumanya tukyasobola kugamba nti tomanyi tukyasobola kugamba nti tomanyi nti nsi yongagga tukyasobola kugamba nti tomanyi nti sente ezizimba amalwaliro ezikola enzi n'engudo ezireeta amasanyalazo okugabonya Uganda yonna tukyasobola kugamba nti teziriwo sente bwe ziri bazibasoloza n'akacupa k'amazzi konywedde n'okutuuka wano osasudde omusolo buli kimu kisasulyako omusolo kyali kintwetagiso kibagamba mmwe bannansi kati mukimanyi tubebaza mwavaayo bwe twabakunga ne mugenda ne mulonda ne mulonda abakulu abakulembeze bangi nnyo bayitamu bangi nnyo bababba neera ne kubayitamu bangi nnyo bayimiridde kisuubizo kye babawa ekyokusitula eddoboozi lyammwe neera bangi nnyo batunze emyoyo gyabwe wano wetuli basebo ne banyabo kwe kumanya buli omu nti olina obuvunaanyizibwa buli omu obutuholdinga accountable nzizenga nkibagamba ti ne bwali banze kennyini ne nkyusa ebigambo bye mbagamba muba temulina kunneesiga buli muntu mulina mulabira ku bigendererwa bye manyanga ku bikolwa bye nze mbagamba nti omuntu yenna bw'akeera ku makya ng'ebigambo bye oba ebikolwa bye oba byombi nga biraga biyamba Museveni okusigala mbuyinza okusigala nga banyigiriza omuntu oyo aba mulabe wammwe ne bw'abeera ng'ayambadde enkofiira yaffe UNUP naye omuntu yenna bw'abanga ebigambo bye n'ebikolwa bye bigezaako okulaba nti bibanyulula mu mbeera eno bigezaako okulaba nti bikomya obukenuzi n'obubbi n'obuli bw'enguzi oyo aba munnammwe kabere wa kibiina ki twatandika ekisinde kya people power nga twagala kusitula ddoboozi ly'abantu NUP kimina twakitandika luvannyuma nga kyabakulembeze eyo political wing era NUP njagala mukiteeke mu bwongo bwammwe nga ssaawa ya kulonda n'ekintu kye mulina okuteeka mu bwongo bwammwe essaawa 24 olunaku ennaku 3 oba 3 mulimu omwezi emyaka 365 omwaka kye people power ili eddoboozi lyo gwe ng'omuntu oba oli wa boda boda oba oli muzirimi oba oli muvubi oba oli okola mulimu ki ekyo tulina okukola baganda bange ensi gye tulimu mugiraba Museveni afuba nnyo okulaba ng'ateekawo enjawukana mu buli side nubya nakyogeddeko era nkikiriddwa bulungi mbigambo bye agambye Uganda erimu side bbiri abanyigiriza n'abanyigirizibwa katukirongose mu Uganda erimu side bbiri abalya n'abaliibwa
Nenge chizibu chona chona kiri kumuntu omu bamuita Yoweri Museveni ya wamba ensi ya fe emiaka makumi ya satu munana ejise banji kumwenga temuna wa kuzaliwa muzaliwa mbuambi katiageza kochi wa fosinga mbonga gameti mukakasenti chiri nomo chabulijo mtu kuweda mkunyigirizibwa chabulijo mtu kutambuli ya kungu desifana na buwezitu chabulijo okusanya we ensi ya fe mula bomu sana guti obutonde bwensi wa naba busanyiza wibirebe naba bitunze kubanga abantu abachuga siba nansi mbade mbaga manti afuba nyo okubawula mwuri mama mawanga ganjauro ono mnyakolo ono mchiga ono mchori ono mnubi ono mganda awo watandikira na itane mmadini ono wadini chi ono msidamo ono mkatuli chite mwina kola gana katinada msinde social class ono yasoma ono tiyasoma temwina kuata gana netu jukirente chitu nyinga fena chirichimu oba wasoma obate wasoma muze mbalaba naba gaga bafuge ngafuna accidenti nini pamutu usamu duwa lio ngati wali bujanjabi nafa mbade njogela ne MP wa muano nantekeza kuduwa lio liyamu elili wala nenga nalio kenyini teliri function nye nsike tulimu njagale nyo okubajukiza mugoberere nyo obaka obaweredwa jo ku Easter obaka obaweredwa Sabasumba obaka obaweredwa Bishop we Masaka obaka obaweredwa Sabasajja Kabaka temuina kubongo tabaganda bange mugule wa masoga mwe ekichamu kiba kichamu kabirani nga akikoze atemu ino kubera rede okuyimirira ku mazima kuba omuntu ataina kyayimirideko asobola okugwira ekintu kyonna okubeera n'eddembe ffe abakatuliki ebiwandiikibwa baffe bitugamba beera wa mazima n'amazima gakufuule ow'eddembe tutambula nga tetutya newankubadde tutambulira mu kufa kuba tumanyi Katonda ali naffe true freedom the fear of death and the love of money. If you don't love money, nobody can buy you off. If you don't fear death, nobody will scare you off. Kitegeeza nti eddembe erya namaddala kwe kuba nga togujubanira sente oba nga totya kufa. Kuba bw'oba togujubanira sente tewali asobola kugula. Ate bw'oba totya kufa tewali agenda kutiisatiisa kujja ku nsonga z'oyimirirako. Kuba ffenna tutambula ng'abafu. Maama gwe tuziika mbagambye asingako myaka ebiri oba esatu. Ate fena bwe tutyo ndi tubadde reduced to that obaka bwange obwaleero baganda bange kwe kumanya nti tuli ku lwaffe nga bannayuganda tulina okwebereramu nga ffe nga bannayuganda era bw'oba ogomba abantu bintu bino bibagambe ng'ebituufu so singa ebigambo bya Bobi bagambe nga bagamba amazima kubanga gano ge mazima abampuliza tebampuliza kubanze singo fana n'obulungi oba kubanze na singo okusoma ne kubanga mbagamba mazima nawo wabodo osobola okugabagamba ate nabagamba bano abakulembeze bakozi bammwe ffe be mulonda tuli bakozi bammwe mwe babosa abatuufu so oluvannyuma lw'okugenda n'onnonda n'onteeka mu kifo ekyo oninako obuyinza kikumi ku kikumi okungamba nti ssebo twagala kino kino kyekirina okukolebwa kino tewakikoze mu linnya lyaffe buli kye tukola tuweteka yense labanga abakikola mu linnya lyammwe naye nga kituufu tuba tukikoze mu linnya lyammwe kiri eri mmwe okutukolinga ap temukkiriza muntu yena bajja kumulama yes muwulira obutabanguko muwulira okubeera disappointed okubeera mufeeyo ebyo tebibajja kumulamwa omulabe waffe omutuufu ye Museveni bana balaabo n'akozesa bakozese omulabe ye Museveni atende Museveni nze mwamba gamba nti naye si ye mulabe omulabe kyekyo ekibi kyakiikirira tabaka tulikimanyi ne Museveni bwakeera ku makya neyeenenya n'agamba ndekedda okunyigiriza bannayuganda sigenda kuddamu kubba ssente za muwa musolo sigenda kuddamu bba temula tuyinza n'omusonyiwa so tukyawe ekibi Museveni kyakiikirira bano banitamongo bonna Museveni akozesa bakozese mwamulira yabuddeyo jo mu buswavu n'agamba nti yebaza abakulembeze b'amadiini okuvaayo okuvumirira enguzi
Kugamba seven efula tinaye kati akiriziganya ne banama nabakulembeza ba madino vumiria ngozi nenga mu seven iyo mutanaweza wiki ngavude yo na wanani tamongo na tugama tumuveko tetogera kumuli wanguzi temogera ku bantu ba government kubanga aba government abo bakolera bazungu aba ogama ku speaker parliament ngabbi obuumbi no buumbi bwa senti abo bakolera bazungu muve kwa Anita Mongo era nagenda maso na muwana nti Anita Mongo yamukolera mulimu mungi nga amuletera abantu okuva mu opposition nga abazikayo nga abagula kati yazi ngatalaga nti avumiri yangu zi so mbasaba mwetegerere baganda bantu fe ensonga lwaki Katonda amaliza nga tukubanka kasa nzikiriza mutima gwange nti buli kimu kibaawo kuba Katonda asazeewo nkanye wade tusinganye lwanaku ne tuveewo n'obubaka buno naffe twali obuvunaanyizibwa tububunye wonna banange muli ku lwammwe tuli ku lwaffe bana Uganda ekinzizaamu amaanyi ti mwenna mwaggulawo dda amaaso mwenna mwabuuka temukyalimbibwa kyekisookera ddala ensonga lwaki temuwulira bwe bankyaza ku zi lediyo ezo nene bakyaza abantu nga omulimu gwabwe kuvunza linnya Kyagulanyi bajja kujja babagambe ndya n'abafu bajja kujja bingi nnyo nenjagala obategeeza baganda bange bw'oyimirira ku mazima ne Katonda ayimirira naawe ate ne bajja gyabo bonna bayimirira naawe yensonga lwaki abamu ku ffe tukyali balamu yensonga lwaki baganda baffe abali mu makomera tebanagwamu maanyi olunaku lwaleero babalakidde kati basala amagezi okuba wagabata naye nga tebaswadde olwedde okukuumira abaana babandi abo mu makomera ogw'omusango era twagugulawo dda mu kkooti y'ensi yonna tubabanja tetugenda kukyusa bigambo byaffe basebo ne banyabo tetugenda kuva ku kigambo ekyasookera ddala kyetwajja nga tubagamba kiffe twajja ng'omujiji kujjako nakyemalira Museveni ne babbi banne baakozesa abali mu NRM n'abattu n'ababunye ebibiina ebirala byonna byonna era tukyali ku mulamu ogwo era tetugenda kuvaako era mbasaba mbeere ku mulamu ogwo basebo ne banyabo omulabe ye Museveni n'ebikolwa bye mbasaba nga nva waggulu tunywerere ku kye tukkiririzamu ekirooto kyaffe kiyinza okufaanana ng'ekiri wala naye mutunule ebitundu ebibunye Africa nga just ennaku ntono nnyo eziyise muganda waffe Sonko ne mukwano gwe babadde mukomera bali myaka gyaffe kati president wa Senegal sawa zino ali myaka gyange baamusiba mukomera ne batulumutulugunya baba mukomera ngebuli ennaku kumi okugenda mu kulonda nga nakyemalira waayo alowooza nti amaliza okubba akalulu konakona tosobola kusirwaza bantu kuba tosobola bagula bonna sente nyingi ze baba bamu bagenda kujja bagule abamu kummwe baboogeza ebirimi naye njagala obubaka kasa ndi bwe mwenayimirira ku mazima tujja kuwangula muyimirire ku mazima ekyobugagga kye tulina ge mazima kubanga luno olutalo luli wakati w'amazima n'obulimba luli wakati w'obwerufu n'obukuusa luno olutalo lw'amazima mubeere ba mazima muyimirire ku mazima ate amazima agaddala si bana bagamba ekyamazima nkyetaagayo ku ssente gabeere mazima gennyini agatali magule agatali gakugula Safina nkusabira munnange Mukama akugumye ne famire yo yonna ento okusoomoozebwa kungi nnyo nga bannoobo tujja kubaawo bwe tusobodde naye nga bw'omanyi nti obuvunaanyizibwa bungi nnyo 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 tugende mu maaso bugenzi mu maaso nga tulwana tugobe nakyemalira awo Uganda egenda tweyagaza bwe tuligoba Museveni tetulageyo maaso mirembe myerere kubanga tujja kuba tweddiza ensi yaffe abakulembeze bajja kuba bakolera kubisanyusa bantu tewali baawo omuntu nga ffe tukulembera alikwata mukolo gwe mu ssente zamuwa musolo n'agendiraawo ne bwali baani ekyo tekigenda kubeerawo tewali bamuntu gwe bagenda kusiba mu kkomera nga tawozeseddwa ng'ekimusibiza kubanga tawagira ono ekyo tekigenda kubeerawo
tewali muntu yenna kabere vice president kabere ati kagenda gaina genda mbanaku mbumuleka genderao. Ne wali wana speaker wa parliament kumulembe gwafi no kuata kusende zaba tetugenda kuoleza obo inakubela na mukomera. Chetuba gamba kati nga tujja okubasa bobu wagizi chetujo kola era chetujo kuimiriako era alichivako yenna aliba vude kumugendo na alichimiriako nebwa aliwanga sinze mumuwagire temuni indanga kujaba gamba chonari kumazima onatali mubiela birenga mwe temuni indanga kuredio kubanga nezi redio zimu tebajia kuunde eta temuni indanga ku TV amazima mugamanyi ekibaluma mukimanyi mukimugambe nga mwetegerere baganda bange tutumanyi banga mukama lyatuwa nga tuli fena naye buli banga lyatuwa mbanja galamba charging namwe mugende nga muli bachagulanyi kubanga nange mnaku emyaka mitono nyo nange naina malasi gange nga gakomeri nalinga gwe kilizaga no masuti pati isa tisa nama musani de nama mulibagezi mwete gelele mubeleba nasi enenzi ya mwe tubagena chikusomesa musomero kubaka tine musomero bageza koba somesa ebiba siruwaza chovola ba political education bamu jau chovola bebi afa ebi kwata konsia bebi tufu babi jau so mwete gelele baganda bangi obo ndabye obato ndabye njaga mfewa nungwa kakasi zanti oinobu inza kuhusi oinobu inza kumukule mbezeo oyo emu pio muina kobu inza abo bakozi ba mwe Uganda ya mwe temuina yonsi ndala yona Musa kugenda kola bwakadama kuwanga nguka munsi yamwe tubere wano tulwanire ensi yaffe kuwanga no tuzaliddwa era ne bwe tuba tufudde wano bagenda tuzika.